babo. Olina naye abatasi kujona kwa mwana mwana tu ya nyanja bibira bibizima oyo kumuna mukuru ne bora kaina kiale ko teko polisi yo mu kitoro ekwata abaana abava okukola naye bw'ogiroopera omubbi ye muyita mabega n'emugyako ssente abantu abakuba ono omuntu twabalaba tubamanyi namwe mubamanyi walimu Isaaka walimu Kiseka walimu Dereki walimu Kafiiti walimu ne mutabanyi w'eno Bifasi Sengooba abakuba oyo omwana ne bamutta ne polisi ekwata nakwade n'omu tukooye obuli bw'enguzi mwewala nnyo abatuuze mwena kukikutako ena nimuleka emirimu gyammwe tukolenga bwe tutyo natukoye obuli bwenguzi bw'omukitoola awo yetanga n'okutta takwetaaga omunsi bajaguleeta basajja abakozi noonya ssente nakuba amalungi oyo mwana teyali munasaluniye wano kwakolera era bwe yavangawo n'akolaki naye abaana bo basalawo kukola abaana abakubya abo nga kansala Kansime Anna abadde mulaga wange zaabadde amujanjaba yafuna obuzibu yafunibwa abadde ensambya yali ava ku bamukuba ebiyinza oba pevas whatever it is ku mutwe n'asirika ne bamutwala ku sitandi ebulako then mbadde naye for 1 week ne bamulongoosa ne bagamba nti omusaayi gwamuyika mu mutwe mu buwongo so nafuna operation then after 1 week ne batusiibula ku sitandi ebulako nava mu bulamu bwese bagamba mwaripootinga ate abantu abamu bamubamanyi waliwo abamu ku mikwano gye bo bagamba nti abamukolako obulabe babamanyi batundu b'omu kifo ekyo kevina nsambya kevina gupu y'abavubuka babadde bamuyita naye amanyi bamuyita Joakim Kugonza Joakim Kugonza avaawa abadde alina abaana omukyala abadde tanawasa muvubuka muto naye abadde tanapulaning ebyokuwasa talina famire kati okuziika mugenda ziikawa era tugenda ziika mukyalo bubaka kibowa poliisi bubaka kibuyinza okuwa poliisi bubaka buyinza okuwa poliisi kubanga tuloopya emisango gyaffe batufeeko
ekifo ky'okulinda abantu okutwalira amateeka wakati brother wange talina kyeyakola yali atambula ava ku mulimu bamusikako akasimu morova nakasimu k'amapeesa kati bwe yali akayana noono akamusiseeko ki okwetegereza ekigenda mu maaso bwe yawulirira ekiyinza oba pepa simanyi banne kyebamukuba kyonna ku mutwe ekyamaanyi n'agwa wansi n'azirika ne bamuyoolayoola obutwala mulago mu ddwaliro omusikani okumuteekamu ekiro ne bagamba nti omusaayi gwali mungi nnyo gwamuyita mu bwongo ngo gwabitole so ne bamutwala mu theatre kumoperatinga so the operation yatekinga 4 hours mulago hospital 4.5 hours around so amanyi kyalo nnyo ddala tufunye ekikangabwa kinene nnyo mu kitundu kubanga omwana waffe abadde akolera awo bali musajja ati nga talina mutawaana asiiga njala ki naye abatemu gye bavudde abo amabi abanoonyeza enkolerere kibi nnyo ddala bamukuba ku mutwe bamukuba peeva ku mutwe bamukuba ku mutwe kibi nnyo obumenyi bw'amateeka mu kitundu kino buli butya ate era bwe bukolaba abantu abantu abasirikale bennyini bwe bannanyene tebafaayo ebisirikale babayita tebafa ku bantu era kati biiyo abakulu baguwuliriza era beebale nnyo okwongeramu obukugu obwo n'olwekyo tubadde tusaba tuwuliziganye edda olina ekikuluma naye nika omukulu ayogere atuwabule tuwuliziganye tutegeeregane. wasembayo ndi mulabako twasembayo okumulaba ku lunaku ejjo nze namulabyeko nga tanaba kufa bamulabyeko emisana abadde ali eyo kansanga wa muganda we netugenda netumulabako naye tubadde wano ekiro saawa 7 batukubira esimu kimu waffe yafudde. obumenyi bw'amateeka mu kitundu buli butya nze kati awo ababbi abasi naye ababbi basusse wano akatundu kaffe kebiina wano basusse ababbi bangi. Polisi y'omu Kitoolo ekwata abaana abava okukola naye bw'ogiroopera omubbi ye muyita mabega n'emugyako ssente. Abantu abakuba ono omuntu twabalaba tubamanyi namwe mubamanyi. Walimu Isaac, walimu Kiseka, walimu Dereki, walimu Kafiiti, walimu ne mutabanyi w'eno Bifasi Sengooba. Abakuba oyo omwana ne bamutta ne polisi ekwata nakwate n'omu tukooye obuli bw'enguzi. Mwewale nnyo abatuuze mwena ku kikutako ena nimuleka emirimu gyammwe tukolenga bwe tutyo.